de convoitises multiformes. Mais pour pouvoir mettre la main sur les immenses richesses du continent, les géants de son monde attisent le fait et les conflits. Ils nous mènent une guerre de l'ombre. Ils ne se laissent pas voir, mais ils sont là, cachés, déguisés et ils nous distraient. Dans un tel contexte, les pays comme la RDC ici à côté peuvent se faire agresser et vivre des conflits interminables pendant que la communauté internationale regarde ailleurs alors que nos crises semblent inaudibles. L'Afrique est l'objet de convoitises multiformes. Mais pour pouvoir mettre la main sur les immenses richesses du continent, les géants de son monde nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera ate nga nkujukiza nti subscribe. Updates President w'eggwanga erya Burundi yavuddeyo n'asaba abavubuka mu Afrika yonna okuba nga beenyigira mu kuzza emirembe mu mawanga gaabwe awamu n'okuba nga bagakulaakulanya. President w'eggwanga erya Burundi His Excellency President Evariste Ndayishimiye bino yabyogedde n'asaba abavubuka mu Afrika okulaba nga bakwatagana okutebenkeza amawanga gaabwe basobole okubeera ne future ennungi mu kontinent eno eya Africa. Omukulu bino yabyogedde ku mukolo ogw'okuggulawo Fourth Continental Dialogue on Youth, Peace and Security mu kibuga Bujumbura mu ggwanga erya Burundi. Omukulu ono we bamubuuziza ku nsonga ez'obutabanguko mu mawanga aga Africa, omukulu President Evariste Ndayishimiye yavuddeyo n'agamba nti ye asaba abantu mu mawanga gano awali obutabanguko okulaba nga ensonga zaabwe bazitereeza mu ngeri ey'okuba nga bayita mu dialogue. Era omukulu yavuddeyo n'agamba nti amawanga gano omuli obutabanguko bateekeddwa okuba nga banoonya ensonga lwaki obutabanguko buno bwabaluseewo batusobole okuba nga bakikwatako oba basobole okuba nga boogerezeganya ne sayidi endala okulaba nga bazza emirembe mu mawanga gano. Omukulu bino yabyogedde oluvannyuma lw'okuba nga ekibinja ekya AFC M23 mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo kizeemu nate okuwamba ekibuga ekya Uvira era nga ekibuga kino kiri kumpi n'eggwanga erya Rwanda. Era kigambibwa nti amagye ag'eggwanga erya Burundi agali mu Democratic Republic of Congo gaali mu kitundu kino ekya Uvira. Era kigambibwa nti amagye mangi gakafiiramu mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Wabula President Evariste Ndayishimiye nate yazeemu okujjukiza amawanga gano omuli obutabanguko okulaba nga bakwatagana boogerezeganya enjuyi zombi okulaba nga basobola okuba nga bazza emirembe mu mawanga gano. Tujjukira bulungi nti waaliwo agreement eyasayiningibwa mu Washington nga President w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame bwe yasisinkana ne President w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo His Excellency President Felix Tshisekedi. Abakulu bano basisinkana Washington ne President Donald Trump ne basayininga endagaano ey'okuba nga bazza emirembe mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Wabula oluvannyuma lw'endagaano eyo ekibinja nate ekya AFC M23 kyagenda maaso n'okuba nga nate kimenyaawo endagaano eno ey'emirembe ne bagenda maaso n'okuba nga baddamu nate okubamba ebibuga ebirala mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. President Evariste Ndayishimiye yagenze maaso n'okuba nga nate abasaba okuba nga bakwatagana wabeewo enkolagana y'okuba nga boogerezeganya enjuyi zombi okulaba nga bazza emirembe awamu n'okuba nga bafuna solutions eri ebizibu bye balina. Omukulu yagenze maaso n'okuba nga agamba nti it is dialogue that ultimately brings peace and a lasting solution. It is therefore better to begin with dialogue than use it as a last resort.
omukulu ye bwatyo bwe yagenze maaso n'okubanga ajjukiza abantu ababadde ku mukolo guno ogwa African Union. Ate Momoyi Diarra, president wa Pan-African Youth Union, omukulu ono yagenze maaso n'okubanga nate asaba abavubuka mu mawanga gano aga Africa okulaba nga bakwatagana okubanga bazimba Africa enungi awamu n'okubanga bazza emirembe awamu n'okutebenkeza ebyokwerinda mu mawanga gano aga Africa. Era omukulu ono yabadde omu ku baspeakers abayogedde abasabye abavubuka mu Africa okulaba nga baleeta enkulaakulana, baleetawo okubanga bakwatagana, beewale okulwanagana naddala abavubuka aba Gen Z abazze nga abalabikako mu mawanga ag'enjawulo nga beekalakasa ng'eggwanga litabanguse boonoona ebintu, waliwo obubbi, waliwo ebintu ebyenjawulo ebyonooneddwa. Kakati abakulu bano ababadde ku mukolo guno gwa African Union basabye abavubuka okulaba nga bakola kyonna ekisoboka okulaba nga bazza emirembe mu mawanga gaabwe awamu n'okuba nga bakolera awamu. Stay tuned.